Alright, ambala msiza, mwebale nyo jemu kola, muli mutia, mwena jemu asuze. Elo ula mbogamba mutia. Mwebia padomu abila bie, Bobby ba mkute. Onakuluwa lero, tuwae tusubila ba presidential aspirants abalala. Okwe yongyone program ziza hawe. Bobby ola kuatidua. Binji vya chusem, ndoza ngojeko, sofa gustana baku uli ya honga alangirida. President Museveni yatandaba kulangirira n'abalala naye Mugisha Muntu owa anti yasazizzaamu dda yasuspendinze kampeeni ze zonna n'agamba nti tagenda kuddamu kukola kampeeni yonna mpaka nga Bobi Wine ateereddwa. Ne Katumba John Mavis youngest candidate naye n'asuspendinga kuba kyuka ne bamukutte ekapcholwa naye n'asuspendinga kampeeni ze. Program ya deo lwalero ajisaziza ntegenda kusola kubanga ebeerayo. Then ne Amriat oboy wife DC ye yatugambye nti aiza n'okuva mu lokalo luno yali yayogera ku Sunday n'agamba nti bwe batalekera omuku atakwata bintu byekijege bakwata polisi yagambye nti aiza okuva mu struggle awulira abikoye nitugamba omusajja ng'akedde okutya owo ekitegeera. Ono ya na ya gabe chakenda kudamu kukula campaign nga main issue mbali ku Free Bobi Wine bagala candidate munabwe atebwe banya abaganda bagamba nti gokubisa mujjawo nge wakubisa mujjawo bobo gulabye okuteeka wala olwensonga naye gogenda kusanga ne Henry Tumukunde naye candidate oyo ali ku yata ali ku independent naye bwacho yamaliriza nga yasazizzaamu campaigns ze. Bano bonna bagamba nti grounds tezilevod. Enkola gye bakwatamu n'entuumu gye batulugunyamu si ya buntu bulamu. Bagamba nti tekikkirizibwa ebintu by'okubeera nga babayisaamu amaaso ate nga Electoral Commission yabawa ebbeetu okukola bye baagala ne campaigns zaabwe. Tekisaana. Secondly, Tumukunde yaweza kubigamba ebisongo bwawo n'analika bannayuganda nti temugezane muzira akalulu. Yade n'okuva struggle wetu bibera bino kutoba nayo mpaka alimujikusa ningamba ebintu nga bitabuse. So kino this is a common insurgency nti abafuganya bavayo mu mbeera ng'eno ne bagamba nti ife tusazeewo tuve mu kalulu one kiba kyoleseza nti waliwo uneven oba obutali bwenkanya mu bigenda maaso. Secondly, bawulira nga bayisiddwamu amaaso nti enkwata gye bakutte Bobi Wine nategedde kkooti n'abakumi okwabadde kato eyabadde aduumira security ne bamulidde ne ba Eddie Mutwe baabakutte alina abalala bonna bakwatiddwa. Waliwo n'omulenzi Kasirye wa Ghetto TV baamufuidde spread out ng'omuluka n'agwa ningamba kyekigenda mu maaso. Kati bakandidate si bano bagamba nti enkwata gye babakwatamu babakutte ng'ebinyomo kyekisooka. Babayisaamu amaaso kyekyokubiri. Bakalabinga bagamba nti boss be bayita abantu bano okujja ku rallies. Tebalina ngeri gye basobola kuba stoppingamu. Ndoza polisi kwe kusalawo etandika okubanga ye be stoppingira n'okubayimiriza n'okugenda maaso n'ebyo biriwo. Ekirala bakomplaininga ku kuba Bobi Wine yakwatiddwamu ngeri gye bamufudde paper spray amaanyi agakozeseddwa n'ebirala. Kyovola basazeewo bakoze solidarity balabike nti basooka bafune munnaabwe Bobi Wine asooka ateebwe bw'amala okuteebwa balyoke badde mbakontinuwenge n'engendo zaabwe. Gwesana bakugobererako ye Nancy Kalembe simanyi kikyaliko currently n'abasigadde bakabuleta bamayambala naye nga so far zino main act ezidirira Bobi Wine Amriat Mugisha Muntu awo bonna baamaanyi Mutonde Tumukunde waamaanyi ono mwana youngest candidate Katumba muto abasinga bakyamwaga rating nga naye ayina erinnya okusinga balamu nate. So bano bona bagamba nti tebasobola continuinga na campaigns mpaka nga Electoral Commission yengedde mu nsonga za Bobi Wine ne batuuza ne bagezaho okubanga babahamonizinga okusobola okubanga ensonga zino ezisooka zoogerebweko balabe how to go about with it nenge gye basobola okubanga bazirwanyisaamu kubanga ebintu byo biri bakasi byangu gye bali bali mukati bali tuende kugumikiriza kigenda maaso bagamba nti His Excellency candidate Yoweri Museveni yenga
kampeni azikuba vomwange ne wakubade ya ina claim egama ti akunganya ba members beboka akunganya ba members beboka abakulembere chibina na ye abantu bala bantu nabo abatwa mu chiko za president basuse ekikumi basuse bibiri so awo naona chile so enkaya na doctor umativu mu bantu bano bali mu claiming abagama no we shall not accept that katubirino nakula twa beje binagwera of course politics Africa watu bali agenda kunyigirizibwa nyoga bochulira